Okay, tuli ku lifestyle nze wa Emmanuel. Mugamba mutya mikono gyaffe gye musinziira mujeba aliko gye mukwasaganya. Oluvannyuma lw'okuvaayo ne twogera ku mwana omuwala Chosen Beck okufunisibwa olubuto blogger amanyikiddwa nga Dictator Amil. Yes. Bantu bangi bavaayo abamu bavaayo ne bamwogerera nga bwali omuto bwakoze ensobi bwapapye music industry yakupapira kuzaaliramu bw'ozaali ekuleka abantu baawe endowooza zaabwe ez'enjawulo ku mwana omuwala ono. Bambi Sheikh Umar yavuddeyo n'alungamya omuwala ono n'amuwolereza bwoleza n'amugamba munnange buvunaanyizibwa bwa buli mukyala okuzaala kye kisooka era yamaliza nga yozaayozeza omwana omuwala Chosen Beck ku lw'okufuna olubuto ayina talugyamu oba natalukweka because giving birth is a pride kyova n'abaganda baalugera nti okuzaala kujagaana n'olwekyo yamugambye n'amugamba ekigambo kimu yamusuubiza emitwalo gy'ekkumi gya kumugulira nappi ez'abaana mpozi omulembe guno nemukyakozesa nappi mukozesa baby so ab'omulembe guno bakozesa pampa tebakyakozesa nappi bayirawe nappi embuzaali nga zibatamya okwoza obubi bw'abaana anyway kyonna ky'onoozigulamu oba onoogula nappi za mitwalo kkumi pampa za mitwalo kkumi nazo ziba nyingi zisobola okulera omwana emyezi gye nga etaano giri awo kati so yagambye w'omulabirako wonna Chosen Beck emitwalo gy'okkumi Sheikh Umar lwagirina obanze wondabirakonda so yakusukubiza emitwalo gy'okkumi weegiri ajja kugikuwa yalaga nti onooba omutuse mumaaso tomanya ayinza n'okukwongera ebirala ne in that ng'akwebaza kukkiriza ng'omuyimbi ng'omuwala omuto n'ogamba nti k'ozaale ate oyongere ku ggwanga n'okutuukiriza ekigambo kya Katonda kye yagamba nti mugende musale muhale so bwe gutyo bwe guli kasooke tuwulire ku Sheikh Umar ng'awa Chosen Beck ebyo byamusuubiza okuli nappi n'ebirala mbuuzibwa mbiddamu ng'omusiraamu bwabye yalibizeemu kati nze ndowooza nti Chosen Beck tayina nsobi yonna gye yakola bw'aba nti muyimbi nga mugamba yayanguye mangu okuzaala ate muyimbi first of all mutunule muwulirize mumanye by the way nze muyozaayozeera Chosen Beck gy'oli yonna nsaba bw'omala okulaba akatambika n'akayuganda lifestyle nyina wano emitwalo gy'okkumi ojje nze omwana gw'onoozaala mugulidde gundi eyo bagiyitaani simanyi be bagiyitaani eyo gye basituliramu simanyi bebiso ya mitwalo kkumi bebiso njiguze ya mitwalo kkumi Chosen Beck nze ne bojja kati enkya njikuwa nkuyozaayoza weebale butatuswaza weebale kube ekyo kiraze nti ddala amaka g'ovaamu ga ddiini bwe gaba nti maka ga ddiini omwana ova eddiini akimanyi nti omuntu bw'afuna olubuto talugyamu aluzaala kuba bw'oggyamu olubuto oba osse muntu ate wayingirira omulimu ogw'okuyimba abayimbi bajagala abasajja bangi lwaki nze nakiraba lwaki bayimba abasajja bangi baagala nnyo okwepikira abaserebu batambulira mbikemu bingi nze nkuyozaayoza buyozaayoza bw'ojja nappi njiguze ya mitwalo kkumi osobola okulaba omukulu ono wa Uganda lifestyle omulongo era bakabanja butuusa wakulaba akundeetere nkugulire nappi ate bw'onoontuuka mu maaso n'ebirala njabbigula